wahrscheinlich versuchen, aber sie machen es besser. As usual, that's who we are. We have a fair. See, Jacob, we're not going to go and do that. We have a good idea. Ah, well, money. Whatever, I come back. If I call her before. Whatever, I need you to demo. Whatever, I need Zambale, go money. Kati go take over whatever. Nenze mkugambi bivafi. Katibuwa mani. Aha. Program. Webwe chobwe chari. Yera yeyo yeyo. Katiguteka ocho ya galo. Mwola banga si yeyo yeyo. Ah. Buwa mani. Na inga tucha agena maso. Na wabwe tuchobwe tuli. Eranga wabwe tuchobwe tuwali. Eranga wabwe tuchobwe tuli. Wabwe tuchoso. Nenda babu uzake. Eranga mwabwe nawe mchisengo kutumira. Abantu abali Saudi Arabia. Abali UAE. Habari mu Dubai, habari mu Qatar, Oman, Jordan, Kuwait, Bahrain, habari wanu mu Uganda, I love you so much. Mwana mwana jamuli, habari Kongali, ninawapenda sana. Habari Kenya, shikamoni, ninawapenda sana. Tanzanian people, mnasemaje, mnasemaje, ninawapenda sana. Asanteni kwa mnafanya kazini. Okay, nina mwana mwana ono, inana hebi zibu vya kadama. Neba kadama mungu wanyo mulavu mangu nyo. Nza walo nituka wano mu intro na ingamba kati nkosevi gambochi. Because nga vichige mucho nacho ogera ko. Walo lofu na nogamba kati vanumba gambechi. Nga vuli chige wacho ogera nga wanyo nyola wabagamba. Nenga olumose elizibu ono che yakole. So viji yakola nono jakola nono jakola nono jakola. Era kadama wabagude mulavu apakuka kati omusa. Banai. Anyway, uno kadamu uno alumiriza nti no bawe kati sawa zino bawe ajja amujira oba former ba because yafuna omusajja omulala gwata labanga ko simanyi ali yeli simanyi oba yali mu Korea simanyi luki kati yakuma ali mu Uganda muno yego asubira kati ye bawe wayagala no kwa saba nabe naye agamba former ba ngabo tugenda mu show former ba ya mulogera mu kataulo oba mukana akagoye ke wako ziso kwesimula enkumbi kakati mbubu ya mulogera mbukati wa mulogera mkumbi kati naveranga agenda nga mkozi sauli sawa e Saudi Arabia na zivi ya kadawa matuga ngega uli baby zivu kwa gamba walo ulo neva kabuwe niti nita nika nukulo gota na samu samu gwe chilo kati wano yanku vila samu samu gwe chilo na gamba umaru ntasa msajia kati newe njo gerida wano by that time jena kore la sheno twali mu kisibo era munagezeme era yanku biranga ngamba umalu era nebembanga siri mu kisibo nga neba seko omusajja ono ajja nankozesa because olwa ABCD story bweti betambula let's go in the show ulundi nyawo siri otya ulundi amanya go nyawo wani nalugosha mimbu kati awe nkuliro bulunja otovao nalugosha mimbu zibu obuzibu wa nina nayo kana normal nanzize kucheyo njagala tutandike je byatandikira because ngipitegere bulunji kakati mbadde nga nomwani oyo mu mbeera yonna nga bumanyi kyobeera nomwani mu buzibu bwonna wamufuna ddi njagala mbitegere mbadde mmaze naye bbaala namufuna bbiri musanvu myaka kumi na mukaaga nga omaze mu myaka kumi na mukaaga mu bufumbo nga muyina abaana bameka muyina mu abaana bana naye abaana bange nze mbadde ntoba okusoma babeerewo nga waali naye nga muli mu bufumbo kati nga bwe mbatwalako ewaffe bwe bityo oluusi nfunye olubuto olulala ewaka ne batoola sente nabo ewaffe kati abamu oluusi bwe bagendako nga bumanyi abaana bwe bakyalako ewaabwe gye babazaala n'abe waabwe ne batoolako ku sente bwe bityo kati olumala ne mba ku ŋŋaanya bwe mba nteredde ne badda kati mwana wange omukulu yakoma mu sisiri covid we yazira kuba kati saawe nalina emyaka kumi na mukaaga teyaddayo okusomera kuba covid agenda okugwamu baddeyo okusoma nga musajja mukulu tasobola kuddayo okukola kikusoma ate nga ne sente era sizirina nentandikisa ku baana abato abaliwo basome muwala mulenzi
Omulenzi. Kati n'omuleka bwati akati alibeera atya mu nsi muno? Ali mulira nkujjira. Nkujjira tutuuke kisaawe eno kyenjagala kibi. Kati nemala nimba kunyanya nimba bebawo naye nga mbeera mu kusangana n'omugwanga womanyi abaami bwakwana bwe kikulu makale nga bw'omanyi n'oyoza engoye ku kyalo n'osiba enziiri yaŋŋaana okukola n'obeerawo mu bugobi naye nga nali nayagala okutambula okujja ebweru maama w'omwami yansiba n'omwami yennyini obutatambula kuva mu maka ago. Yakusiba ati agenda ku musawo. Aha, nagenda ku musawo. Ekyantwala ku musawo. Anti wulira, ekyantwala ku musawo. Nfuna omusajja ankwana. Omusajja bwankwana, omusajja nali mumanyi, nali nasomako naye. Wabula nga bw'ogamba nti ozeemu olabye omuntu oyagala omuddiŋŋanyi. Sooka oleke. Akukwana ng'oli mu maka g'ono ng'oli mufumbo. Nali nanoba. Nga nanobako. Nga kunobako ng'olina abaana bameka. Era ng'okyalina abo abaana bameka. Basatu. Baali basatu. Kati olina. Kati we nnoba. Ngenda nyemberako n'omwami ali mu nsonga z'obufumbo. Sooka oleke kati bw'onoba. Oli oligo mwalina gwe walinako naye mu kusomero boyfriend nakulaba. First cut is the deepest. Naye kale yanda bansi aliye eno naye nga ntagala bwe tuli mu bufumbo sinywerayo. Kati bwe yamanya nti nnobye. Nayagala tubeere babiri ng'era b'omanyi. Nti ozzeeyo ewaka toli musumbo n'oyagala weegatte n'omusajja ekifo omulala. N'oyagala okole sekisi? Aha. Sekisi yagaana. Lekana yagaana atya? Siya. Kugambye era. Sooka ng'ani? Neebaka naye. Naye nga bw'ogamba nti omuntu omuyingira omanyi okuyingira n'abanga asumita omusumaali kikyo nga munene oba nga wate yasooka kukola romansi nga si nedda ssebo nga si munene kati abambuuza buzibu ki ne mugamba mpulira obulumi olinga nfumita omusumaali teyasooka kukola romansi ya byonna yabikola agenda okuba akonga bagaa nti oyingira ofuluma ng'omusaayi ogufuumuuka nga guva mu gwe nga guva mu nze kiki ng'akuyuzizza ng'akozeki nga tewali damage nangi era bwe yanvaako n'obulumi ne nga buva mu bukyala kati omwami ono yeyali asooka nga by the time tino emyaka gyonna gye wali omaze mu bufumbo bw'ono omusajja wali toyebakangako na musajja mulala bwe kiri nali sebakangako na musajja mulala yenna era bwe yamala yambuuza buzibu ki era nga naaba bulungi nga n'empale yange okujambala nga temuli yadde etondo nayengawano mwali mukola sekisi omusaayi gwajja n'obulumi ng'alinga nfumita omusumaali munda muli n'ensirika namala ebbanga nga ne bazadde bange tebakimanyi naye nga bandaba sitegeerekeka ne wabawo mukwano gwange abaako gyantwala namunyumiza ngenda tuukayo nga baŋŋamba omusajja yakuloga takwagala kuba na mukazi mulala yenna takwagala kuba na musajja mulala yenna musajja mulala yenna nensirika nembaako kale nga nijjanjaba mpolampola naye nga ne mukusooka nga bagamba nti otambudde nali sinakigenderera nga sinnanoba kati nga bw'otambula oba ogenze okugula mmere oba ogenzeko mu katale nga tomugambye
ngojja kumusisinkana laba ngagana nti olaba omuntu ngula ezisanagana soko leke nga bw'otambula n'ogamba mboba ntambuddeko simugambye nti nongezeeko wano bamukasaluuni oba wa ng'omusisinkana nga musisinkana naye nga mukumulaba nkyennyo ngomusisinkana just kikuli mu bwongo illusions nga just nga okirowoozaako tikirowoozaako olaba engoye zino singa omuntu obeera ne t-shirt zino engoye zebafunye zifaanagana kati singa osanga omuntu ng'alina olugoye oluli bba olwalimu waka nga mulabira ddala nga yeye ng'ajja kati agenda okutuukako olw'okutya okungi wekkaanyizama ngenda mugamba nti omusajja gwe saagamye nti ngenda okufanya ng'okutuukako nga sinyeye naye ng'ekintu ekyo kyantambulirako ebbanga nga sinayi wewe natambula mukama nansaasira ekyo ne kivaawo kati nga nota bwewatambula ekkubo lya sex ne litandika ne lyaggula kuba lyo lyeggula mbadde nina omusajja omulala gwe mbadde ngako naye nga nzize era ye yagambako ku by'okujja ebwenoyo mwenyini oli oba wafuna omulala nafuna omulala oli yakivaamu omulala naye yakivaamu naye era nga bwomanyi nti era abeera awo n'akubuuza watereera kuba twakikola emirundi ebiri naye ngaera kyekimu n'agamba owaayi kakyesonyiwe nedda ate nno ye akyalondoola kuba namugoba namugaba tukireke kuba mbuuza watereera tujje tuddemu ne mugamba nedda kakati mu nyawa kakati ebyo nga bitya kati nembeera n'omusajja eyo mu bunaku olw'okuba nti kiri kyavaawo naye kasirina wensobola kutambula nenfuna mirembe nga ne bwoba ogambye nti obeere waka onoonya emirimu tyosobola gifuna olina kubeera awo kati nfuna olubuto nga sinaddayo nga nobi ampita nendayo nalina n'omwana omuto omuwala yali myaka ena awo nga namutwalira kati nasanga yali aguze gwali mutima gwa mbuzi ng'aguze omutima gwa mbuzi yagamba nga ngamba gusiike tugulye konze kale kati ngenda laba ndabamukeddagala kati mbuuza ono ye wammwe omusajja akuyise n'agamba sooka okomewo n'okomawo nali ngenze mutwalira ono omwana ekyokuba namuga omwana mulwadde nga siina yadde ekikumi obutaba bazaddewo ekimu kubeera nti bebalina okujjanjabira omwana nagamba muleete nali mbeera bazadde bange bali nabweru nasana nabweru kati wenaogera twali tubeera mu nansani kati naavaawo nadda ekyengera era ekyengera gye nagenda nemisisinkamu okay nga mwali mubeera kumpi wano nabweru n'ofumbirwa wali enansana kakati mpanga eddagala nga aliri mu mutima gw'embuzi nasiika bulungi era namugamba sigenda kulyanze saagala kuba nazulaba ki eddagala wasangamu eddagala eddagala naye ng'eddagala eryo lirabika yali yeesaze obwoya bwe oba wano wansi ne munsawa wasinayi soko tugende mpolampola nga yeesaze ebigundu ebyoya wansi n'ateekamu byali mu mutima gw'embuzi wakati bwali mulamba ng'asoze n'ateeka wakati yali amaze ogisalaasala ng'ataddemu n'ebirungo nga abitegese nze olukaka nsiike kiusiisi ani yamuyamba kati gwo muli walaba biki walaba otya byali mu kika ky'evvu obukozi ndaba ebyoya biba birabika ola twali tutini mwalimu ndowooza twagenderamu nga bwogamba nti obuviiri bunene tebyali bingi wabula twali tukiri okutungutundu nalabamu obwo obuntu era bwe namugambira nze saagala nambuuza lwaki ngaate obadde oyagala nga asaagala tugende mu hoteri ngule emmere
Tavanga mbakangende nkulete ene mga aneda tubende wabiri. Netubenda ni saba chini anja. Sera nalia o chini anja. Tasura. Mnigira uwe washu. Katingolo weke nge dechi. Dadala. Ika chinga wa singi miaka jo naji wavera na inga wabawa kule dagala singa wa yalikolad. Dagala leo yali yalikolad. Dorenzo nga nabasa ndira ndi mwana miaka kumi na mtanzo gabani yeto uladda. Mhm, kato maloga na ukulio mutima gwembuzo uguli mwe vioya. Nenzira ewa kata tata ni mugamba. Sandira ona ni zaka mama. Kwewe. Na yu mtaji yunga sumangu kati wa ito mwezi ndo uza mtu tuo gereza ganya mtambla nkola chinko mao mkuko mao mtanga edagala ngalini mwipapula nienga mwipapula kiriko amenya gange ni nkuzeta edagala inyo ngoli sanga oo oh. Ngobisanga mu nyumba olongo ozeye erije wali woje wali wanoba aha na inga sinna da kusula wo wabula na jabuzi na jabuzi yali tali ngo kuba yali yali sinu njo rwabira ba nabi yawo nende kawo ekisumuzo ne ngira na mugamba ngenze wakana mbuza chichi na mugamba te wali ya kudda go wali ogenze kola yochi anti yali antisi nga tuwa gerezeka nyanga vama nchwa sivolo kudingana na umuntu katikuwe daga na jasi yali ya uwezo wali tuki lako uwe utukizi yali ya litade jasi ta uwezo ndoza ye mungo ya yame ndoza ndi musiru kubali yali mkabela kabula kani ya sirio nina kubanga ili mina litanga atele za nina ili mungu ndari nilichi na gamba uwezi sili ya ngezi ya gundi ya jamu nao ya gira gira meka mbe mtu wa ili na hivi takula wa mangu ago na agenda na zi na ya lirina kisi wata mingi tuwa lira tata alavi kachia lirina ne gunde koze sayaju ziyari alini juko la mtu mewa nga ya mwunga nga liyache mbakabi nga liya mbili ya kuroga nzi mko mewe uwe anti nga gwa manyo tia mbili ya kuroga uwe koma uwe kwa alike nda jiriro mbamu wangi ikiranga mbuchi mbukozo sotia sema nina inga nasema ako katununga wa gamba chigogundi chinasema ako chigogundi wapapila wangu na zinga vizo lovu sungu mbitu wa hira mzee kati mbela uko miyo na ye mfuna uko wa mwana uya sumbayo kati nze mbuza bwebanga lwebanga bali basonga balonga basobola okukologa lwaki oba wasobola okufuna ate n'onoba bandi kuloze nga tosobola kulaba kwa waka anti kati montandi kwa inzo kubate ya kuzi salivyao ya amani ninyoba nenga kubera we nalimu kufuru manga nyozi ya seka na kaza amba shi vengkwa dena kuzoni yango uliwa bato ya chungira katuwa wamalu wabu walawe dagala no genda chichadi eze bila te wali ranga bomba nyitu uwera uga kete giri kikandu bazade wa mbivayo mba nga vyo nga waga mbechana cha uba chitufu dalawa chiro gate chite gira bote wa wango mtajia akukoze sabu koze sandia akutuwa nila kudagala ulikuli moji ngela umanyi omuntu ali awo nga gwe uli lwe tagasi bawo inakudde choka nga bobera yoto lina nire kati nali lukutaba mwana wangu uyo okuna asingayo ate okuna amufuna otya because wanoba olina basatu aha nga nkomyewo olwo wendi mu bufumbo nkomyewo waddayo otya ate olwedde omaze okulaba eddagala osanzeyo eddagala ate kati waddayo otya anti nkulya nade ne nkugamba nti namala nenzirayo kuba yali egana nga bomanyi omuntu nga ye amanyi ekintu ki akirina butanu mwamala ne mugonjola ebyali bikuleetedde okunoba n'oddayo ate twabigonjola nti yajja waka kuba niwaka amazima tebamumanyi yajja waka n'akyala ogo waddayo otyo lwaki waddayo nga bye bikuleetedde okunoba tobigonjodde
Nesina niti jako limbao nangi. Nenga nadayo we umifu na uvuto vular. Kadinari ndia uvuto raiva nyeze etano. Mchala yali randi robi. Yali banu bapasta. Bapasta. Chavandu nuri la lumi. Banandi bai ngalina cha chawe waka. Ngeri waka wenyini. Ewe twali tupangisa. Chava ngamba kale bwe bao ya kuloga loga na amalai namu gamba lwacho yogedde bwotyo nangamba nanti gwolabika tokimanyi naye genda wansi w'ekitanda gyosula ojasangayo eddagala kyonna kyona asangayo landlord bwako landlord bwakugamba bwatyo nengenda ewala eddagala nalisangayo naye nga mumanyi eddagala lyenalindira aziiko. Omusajja namubu takubala obwale twagende wa mama we naye agendera ku mama we yamuwa eddagala eryo. Bamuwa eddagala eryo yaŋŋamba ne mmubuuza lina ate naŋŋamba mama yali mpadde anti ndogo otana nina ebirooto by'endootaloota ebitategeerekeka. Naŋŋamba toliggyayo kubanze kali. Omukazi nga ŋŋamba gwe genda wansi w'ekitanda ku side gy'osula emitwe ekyo. Nga muvutefu eddagala lye era lyennyini okuzingulula enkata nga mulimu nika yange nga mulimu n'ejjinja n'eddagala eddala lyesijinga yaŋŋamba yeetabimanyi nga nika iyo ddala nga yange muno mwetugulira nika ennyingi naye nga togifuddeeko nti kunoonya mpale weesi yabadde wamungolooza mwezi. Nga nsirika. Ngolulubuka ngolulubuka. Nga ntuuka nzaala nga tubeerawo. Naye mu kusikangana omuguwa njagadde ogende ebweru bigaani. Akwamya abakazi bakuvumye. Bingi. Naye ng'abaana bange nze mbafaako kaka tubutuuse nenzizi ebweru naye nga maama we tayagala ngayagala kimatiisi wemba ngenda nkwate abaana bange mbamuwe muweereze ng'obuyambi nazaalawo kuba yakigamba mutabani we oyo wagenda ng'ebweru abaana mbagala wano ne mugamba kye kitasoboka kati ng'omwami alina omwana omukulu gwe yali yazaala muwala omwana oyo yakubiranga kitawe simu taata nze njagala kujja nsimu kikusisinkana baganda bange ng'avaayo mu kyalo nze nasasula ne siramu church emyaka 16 kati ali mu 17 kakati ng'amugamba ng'anyamba mamuze sirinawo ssente nedda ntaganda yagala kujja kakati ngoledde nange mwetaaga asigale mu banne asobola okubalabira kuba mwana wa buwala mba ntuuse eri eno emyezi esatu eyo musaudi ng'omwana bamunona ng'omwana basengaabe bamunona bamubba bamutwala ng'aleka awo banne naye banvuma banvuma nze nali sitavumangako naye paul sevuma fenna ne basenga bw'abaana twavumira ddala baali bamanyi sisobola kwogera ge mazina nabavuma wabavumiranga ku kiku whatsapp bulungi nnyo nga bakozesa ki nga bakozesa zaabwe bakozesa whatsapp naba bagidazaala abange sikimwe simwesonyiwa kakati ne baŋŋamba obutaba na magezi geminisita abaana abange bwe bafanga tibatwalangayo obulambo bw'abaana ba batwalanga ewaabwe ne mbaddamu ne mugamba gwe atalina magezi bw'oba olaba abo abaana basobola okubaziika eyo wamu ku polisi gye mulina basobola okubaziika nobaddamu nobagamba ki
Sirika na omwana ebijanja sirirwayo bufumbirwa. Kati ne twevuna bingi. Ne bangamba tulove Saudi. Anti ekibanja kyonna bakitundatunda ne kiggwawo olw'okuba baagala nnyo ssente. Kati nayo n'obagamba ate nno abaana abo mulaba basobola okubaziika ku kapoloti ke muyina. Ne mbagamba mwali genzeeko ewaffe ne mulaba ettaka eririyo kuba tusobola n'okusalako ne babaziikawo oba n'ebimbo gyeziri tewali asobola kugyawo mukubaziikeyo. Kayogera bingi. Ne mwerangira ne basenga. Basenga bali bameka? Nnyo. Abantu nga baali basatu. Ababiri ne bakita nga balaba beewuunyana nnyo okulaba nga mba. Bavumu ne wabaawo omu we twevuma naye gwe bamanyi yasinga okuvuma mu kisa yabayita ani eyanvuma banyina ba musajja banyina ba musajja ne twevuma nabo tugende mu maaso ne mugamba bweba owulira nga eddagala kuba yali tamanyi nako nkimumanyi singadde mbagende nkabo yomire eddagala leni lokodde kubiri wolaalika eddagala weeralidde nti olimusimu kati n'omuvuma okubanga alina siriimu nabavuma anti yali tamanyi nti nina ate nga nvuma anvuma n'ekirala olaba lumu mwanyina yafa muganda w'omwami yafa owaganda w'omwami bw'afa tugenda mulumbe omukyala oli yeyakuza abaana bo obubi tebamanyi kukola mirimu naye nga bwogamba nti wabbaawo ekitiibwa olina okukola ebirimu n'obeerawo okola by'olina okukola ng'omuti n'omukyala bw'obikola omwana w'omukazi yakeera ku makya n'anvuma mu lujjudde w'abantu ng'anvumira ennyama gye baali bampadde okutereka nawulira nga nswadde era namugamu ekigambo kimu wamanya otya mbu alina siriimu baganda be benyini be bazinyi enkya n'eggulu ate yeegaba okufaako obuti ne namugamba seetunda nga kyolwokuba oyagala kufuna ssente bawanyira basajja balina ssente tebasobola kukola kati ekyo bwe kiggwa kati bwe byaggwa ne nsirika ne wabaawo omu ne baŋŋamba ali agwa otewanyikirako singa bukya ku makya n'ogenda okudda nga bbaawe yawasadda ne mbagamba bw'aba awasaawa ate kuba mba omunyumuwunu kati nga nkola nga nzize nvudde ku ebyo nga nkola naye omanyi okukola nga bwe ssente gy'okola abakugamba kino tekiriwo naye ng'olinga gwe taata gwe maama alabirira abaana n'omusajja omukulu omusajja yewola ssente nyina n'atuuka okunterako segundu sasula ssente za bbaawo oluddamu kimu ogambe yeeterinze tajja kusasula ssente ze nkoyo osasula amabanja abadde nga yeewola nga ndi uganda olw'okuba otya okuswala n'okwata obusente bw'olina n'okola ki n'osasula naye ng'oluusi obusente obadde obutegekera kuweerayo banna b'ekifuna kati obuzibu buliwa obuzibu bwe buli essaawa eno balina abaana bange nafuna omusajja omulala baani nazaala wange taata maama azaala omwana olube nazaalamu abaana yajja n'akima abaana abaana ye yali abalina naye olwamanya nti kuba namugamba nga ndaba ssente zizigwako ate nga olwedde n'okukwatagana letukwataganye ne mugamba ekintu kimu buli omwabeererye naddukirawo n'agenda atunda ebintu kuba ebintu ebiri mu nyumba ze nalina bigula buli kimu ze nalina kigula ebirimu ebyali ebyamakaku yagenda n'abitunda byonna n'adduka abaana n'abatwala ewanyini omusajja naye naye ndaajana n'okwogerako n'abaana bange sibafuna abaana bali mu myaka emeka emeka omwana omukulu ali mu myaka kkumi na mukaaga omulenzi addako ali addako era mu myaka kkumi nina addako muwala myaka kkumi agenda omwaka agenda weza kkumi na gumu asembayo yawezezza emyaka musanvu mu gwokubiri
katunde kiriwo omusajja gwe nafuna omusajja awangalira mu Korea esawe nali Uganda kakati omwami onangamba kuba twayogera bingi omunyola nanga tekirina buzibu naye yali afudde omwami ogwe nazaala atya amumanyi yamusindikira oba kitalo kubanga yansalira amagezi nayamba mati nagala njogereko n'omwami yo muwa abaana bikindi kikonze kanyogere naye ndaba obakiriza mwogere soko oleke wagamba bbaawo oba gwe wazaalamu abaana taata w'abaana n'omugamba kwono n'omugambo era yangamba sitawa namugamba nze yangamba kitasoboka nimugamba kale kitasoboka ngulede ninomusajja omulala ate era nawe nava Uganda ng'olina abakazi kasitaba abakazi olibadde nesala wakalibebeera naye kati nze kyembuuza gwe ngulowooza oli omusajja ajja kukwata abaana be abawe omusajja omulala atabazaala ati kye nali njagalira kye nali mugamba nali mbagala abaana bange bagende ewaffe ng'ani abatwalayo basobola okweleta kuba baali wali ekyengera ng'abaana banyinya booda mpaka wali nabwe kati bano abasajja ababiri baatuuka batya okwogerezeganya bombi era baali boogera ku ki waliwo omwana na omwana yali afuna omwoyo omukulu akole mukukola ono taata w'abaana kwe kunsalira amagezi olwokuba ye alina byapanga yafuna ddoboozi lya musajja yafuna ki yafuna ddoboozi lya musajja lye yatwala ku ki ku musawo yalifuna atya nti ze kyembuuza anti nkugambe namu ennamba eye essimu boogere ngaawoza mbuka njogereko naye boogere ku ki ng'omuwa ennamba y'essimu ayogere ki ne ono anti omulimu omwana gwe yali agenda okukola ono yali agumanyi era kuba bamugamba waliwo gwe yali agufunye nga ne bamugamba tulina emirimu naye twetaaga abavubuka kati ng'akimanyi olwedde nina omwana ow'obulenzi kwe kungamba kakati nze mbuuza nga gwe okwata essimu ate ogiwooli ebbaawo ate mbw ayogere n'ono gw'olaba nga kiba kikola amakulu ng'omuntu omukulu tekikola amakulu naye nasooka kubuuza ono nti ono ansabe ennamba yagamba bwati ne bwati kati olwokuba naye yali ategeera nga manyi oli ategeera namunamba gimuwe ne sirina buzibu kuba sininaako buzibu kati nze kyembuuza ono gwe wafuna ekoreya wali omulabyeko wali musisinkanyeko brother wange yamusisinkanako mbuuzizza gwe wali omusisinkanyeko temusisinkanangako kati lwaki otijja nnyo ng'omuntu gw'omumanyi ennyo nti nonafuna omusajja bino bize bye nkugamba nga sisita wange ompulira nkubulira ate byembeera mu buli lunaku buli ssaawa buli ddakiika zi zino ssaawa zigenda kwera 7 sineebaka byembeera mu buli ssaawa gw'ono omusajja gw'ogamba abeere Korea gw'otamanyi saagala otijje nnyo ompulira nkubulira omuntu tomusembereza mwana wo nga tomumanyi nnyo bikozi ono omusajja tonnamumanya nnyo ofundako ne sitaani oli gw'omanyi taata w'abaana naye eno malayika togimanyi oba ontegeera okutegeera kati ono ye yakugamba tayina mukazi tayina ki tayina mukazi yalina omukazi bwe yali yazaalamu omwana wo ng'amuzaalamu mukazi mu Korea era omwana we akafa nnaku ezo niyo omwana bamuzaala aliko ekituli ku mutima ne bamuziike ne Uganda emyaka 5 omwana yali yamuleka Korea ng'aliyo ne mwanyina
kati nze mwazi sinkana mutai ye nori nono kati kana kuita nini nkubulira kwa sweetheart mwena mwegendeleza chengkugeza kwa kugamba ndi mwegendeleza kansubi kante mpuliriza bwewe jamu sente bwewe jamu sente kagubere mutuwaro nga chize muti no mutuwaro nga guo gendo gute kamu bela mwegendeleza echo kubiri kagalo pakuke okukwata abantu bo baba nabo kwegamba sagala wemalemu nnyo okugamba simanyi nafuna omusajja yono ono ogambe buli kimu kyonna ogambe bawo ogambe baani ogambe baani because at the end of the webikomekerera omusajja ono bwakubisa pointing oswala kinene because oba wategeeza buli muntu ekyo bwe kiri naye kutaata w'abaana yadde twawukanye sisobola kumuddira sigambye mboddire ku taata w'abaana nze nkuwulira ssebe mu byonna saagala owemalemu nnyo ng'ogamba nafuna omusajja nafuna omusajja abasajja be Uganda olaba abeera mu ffere ng'omumanyi nga musisinkana nga mwali mumanyiganye abasajja abasinga obungi bajja okwana bankuba kyeyo mwe bayita bakadaama ng'alina kyabazizza ennamba kyenda ku kikumi mpulira owulira ebigambo byonna bw'obingamba nti omwami weyaga ne twogera samu wa budde kati nangamba ate olaba otya bw'ovaayo ne dene kikolera wa ekkoleya onze nensooka ndiisaamu amaaso ne ndireka awo bwentyo lingamba kale nja kuddira kakati bwe nakirowooza nenkubira maama nenkubirako brother wange nemugamba waza oba ekitimiro ekiti naye nensinikira maama sente nemugamba abeeko gy'alaga waliwo omwami bwati ne bwati agamba kino ekiri njagala kumanya mufere mutuufu kakati mpuliriza sister nzabe kugamba nkugambye mbibeera mu kikumi ku kikumi mpulira ekyo nkimanyi n'abasawo nabo baffere ekyo kisooka n'abasawo benyinyini baffere ekyokubiri gwe muli otuulangako wansi ne weebuuza omuntu eyakakulaba ku internet oba akusangise ku internet n'akugamba jangu tukole ekkoreya bw'oba oyina kyanjawulo kiiki yakulabyemu ekyo nga takusisinkanangako because tamanyi mpisa zo tamanyi lwa nsonga okukwata omuntu n'omutwala ekkoreya oba n'omusisinkana ekkoreya oyina okuba ng'omwesiga kinene kabeere mukazi wo gwe waleka e Uganda oyinza obutayagala musitula muleeta ku kyeyo oba ontegeera kakati mpuliriza omuntu bwakugamba nti wandivudde awo basi maru mpulira omuntu okugamba nti newandivuddawo n'ojja eno osookanga ne weebuuza kyanjawulo ki kyennina ekyo kyaŋŋambirako kyandabyemu ekyokubiri ogenda kusisinkana omuntu gw'otamanyi kati kyanjawulo ki ekyo kyakulabyemu mu mangu mangu ago wandivuddeyo biki biki gwe kiki kwegamba kiki nze sigamba nti nno musajja wo mukyawe era sikugamba nti nno mukyamu wabula kyengezaako okugamba beera mwegendereza
tewali kintu kizibu nga kuwa kadama magezi nga alimu love muri bazibu kino okuba magezi nga alimu love omusajja ono omulaba mukunkwa naye tamanyi nti ndi sawubu era n'okwogera na mwana mba yange ye Uganda mukwano eragibani nga sweetheart abantu abo baba bakimanyi naye aba ayina okulaga nta nze nyiza okujja okukwana nga nkimanyi omwana w'omugagga naye nze olw'okuba tageti yange ebadde ntino saagala kukulaga nti nno nkukwanya olw'okuba oli mwana wa mugagga nina okulaga nti nno mbadde sikimanyi ebyo biveeko ebyo bye bigambo byange oli bijjukiranga oyagala nkuyambe ntya nze semala njagala okuyambako nekirala omwana wange ono omukulu omulaba jjajjaawe alina eddagala lye yakola yali abuzeeko mu kubula alina eddagala lye yasimba ekimuwe omwana n'obeera naye amaguka n'avaawo n'adduka mpaka wa jjajjaawe abanga aliko ekintu ekyembadde ekimuwe kyabamuyita waka watambula dda waka adeni naye ng'ate sijja yagala ennyo ate n'ekirala baagala nnyo ze maama waabwe nti olwokati singa mba nyize ne mbafuna mbadde neetaaga obuyami nti mba nsobola okuba mbulula nange mennyini kuba mmanyi nsobola bw'osobola okubaako ky'onkolera nze nentereera era neetaaga obuyambi bwekyo kati gwe olina buzibu ki oyagala otereere omwami yakola eddagala mu kagoye ke twali tukozesa mu buliri enkumbi kuba we nali nze waka nakeerabira kuba mu ntandikwa yangamba baaba ono omusajja nno si mwangu namutegeddeko si mwangu bwatyo naye abaako ebintu byeyogeza nga n'asirika ngumugumu si mwangu oba akukola ndooza kyayagala mugumu nesirika kati nali nyawo nalina nendoota naba ebirooto nga muloota ajja yagala nebake naye ng'omuloota akola ki ayagala ajje nebake naye nkole naye sesi omwami ono taata w'abaana kati nenkubirako ewaka muzeeyi nawo genda bet nankubirako kyaaga kiri bwekitubu bwekiki nga taata nama ebiseera ebyo yali ndwadde ndiyi ng'agenda kumujjanjaba kuba baali naye balina bye bamusindikidde ng'abuuza ku nsonga eyo ku nsonga eyo naye nga bamugamba nti omusajja yakola eddagala mu kagoyi ke twali tukozesa mu buliri n'eddala nze n'alikola nze twavukane n'ono omwami ebeere nga litutabulabutabula n'agamba yagamba omusawo mbu bw'aba omukazi oyo takyasobola kunzibira nga sikyasobola kumwagala tirisitika mukozese buli kiro ekyakukozesa kyakabeerawo emirundi esatu otambula olagawa oli mukukola ki nina byenzija mu mmotoka bebenyingi kujja era njagala bumalirize nkukiibule kakatizo kati oyagala nkole ki ekizaki kiri nkoleko okola emirimu gya bakama abo nze mbadde njagala kunkolako bw'oba osobola okunkolako kuba mbadde njagala nnaatera okudda ewaka obeeko kinyambako nze ngenda nno n'abaana bange nasobola okufuna omuntu abanyambuira n'okuba nga omusajja byasindikira nze n'abaana bange nga tebakyasobola tukwata biki ebyo bakusindikira ebyo byokugamba nti nebaka naye n'ekirala kyenjagala okugamba abaana bano bakulu
tobeesiba akonye singa babaganyo bakuwa bana bavuna iba bakuwa naye wali tewali sucha wali tewali sucha ngabadde nina genda tegekeranga aduwe wabwe eyo gye wabazaala watali future gwe gye wakkiriza n'ofumbirwa n'ozaalayo abaana bo anti sinagaana naye singa obakati olaba eri batudde baana batayaya butaya wakati bwenyama nti omwana wange agende ku galagi bwenti nakola bwenki tibannange mbeera musobya abato oli musobya ate sisobola kutola yadde ekikumi kyange nti nkiwasaeyo omwana avengaawo nga bwagenda kuba bakalina emize gye sikubulidde nako buwulira anti nzo kyekyo kugambye nti no singa ogendayo abaana abo bakulu ne babalemera tobaleke oba ontegeera kwanza ojja kusika omuguwa n'abaana baabali because bali abaana kati bakulu omwana 16 abaana nga bo baagala nnyo maama waabwe embeera gye balimu wali si ennungi era abaana bonna baba baagala maama naye nze nkugambye bw'ogendayo ne babalemera baleke oba ontegeera nkutegeera nkati sooka malizaawo nze ngenda kusika audio nkubuule kye tugenda okukola kali naye mmwe temwebaka saa 7 ogw'ekiro ojja ebintu mu mmotoka maama 11 tuli mu kisiibo 11 ze neebaka nadda kuba maaso ogirya n'oyoza ebintu 11 ngoloka weebaka mwana wange kuba waliwo n'omukadde gwe ndabiira omala kumuwambula ngoye n'omulongoosa n'omukyusa kampani yeebaka mukadde nnyo apama bwatyo mupampa talaba tawulira alina mwana mutono ye munene mukazi musajja mukazi ng'olabye tewali kyakola tupatikanira abaana basenamaa kale n'omusajja patikanira n'abasajja mwalemeza abasajja tebaagala kukola mubakolerera ne mubagulira namukatendamuuka kale kamaliriza okujja kakasi n'ekirala mumanyi osobola okulaba era ensonga lwaki kubidde oba osobola okundabira ku mwami oyo gwe nnina essaawa eno nja kubuulira ekyokukolaayo kuba ngezezzaako ku bantu nga basatu nga bonna bangamba ekintu kimu kyalina buzibu tewali buzibu era nange sinakugambako nawekan tewali buzibu nja kuwulira waba talina buzibu naye nze nkugamba ekimu bwe kijja nga kyakuteekamu ssente olaba tekyoyogera oli mutuufu emirundi gyonna oli mutuufu naaga naafa bagasalira essubi so kati kyekyo mukwano era ogamba kale gundi yangamba kale sebo kamalirize tujja kuddamu kale mwana muwala oyo ng'oggyeko okujjanjabibwa ngenda mukola ki namubuulirira nga nze kye mmanyi ebigambo byange gwenna wawulidde shen osobola obbisha yalingako n'obitwala mupa ku kannyo nga mwagala gwa mulanzi but for now I love you so much njagadde okusharingako nammwe sho zino zireeta because manyi byebizibu byetukitamu byebimu ensobi zezimu fenna zetukola but for now I love you so much ngenda sooka nkomaawo ate tusijja sisinkana omulundi oguddako respect until next time bye bye